bantu mwenna abamanya abali basirika abekitibwa ba Juliana abagamba bote babirimu bairi namubiru sisobola ba mentioninga muri banji nnyo mwenga mwali mwasirika nga muri bamanyi naye nga mwali mwasirika nga mugamba ah kastabi affectinga kyagulanyi barema kastabi affectinga kyagulanyi kakati namwe kibatukiri eno ataka eriwo ku art egenda kuyamba struggle kubanga n'abayimbi abali basirika ba Juliana barema bayali nambiryu to mention but a few nga mugamba ebyo bya affectinga kyagulanyi feta tubiyingizaamu kati government ebyo bayingizaamu era namwe babanyize mujja kuvaayo mujoininge struggle ngenda kubayitiramu amateeka gebatadde ku bayimbi naye ogenda kakasa nti ono musajja atidde nnyo ngenda kubayitiramu just 7 conditions amateeka amapya agagenda okugavaninga art mwagategedde jukira mu art mwemuli music mwemuli ejemiza nnyo jonne joku stage mulimu ne stand up comedy ebimula bebyaba MC Kapale ba Mariachi basically ng'omulimu gwa Mahanji Alex Mahanji bya organizing ebyo nze kino chinsanyusa wadenga ate kibi nnyo eri abayimbi bonna lwaki ngamba chinsanyusa nti Bobby Wine yakolera abasajja bane kubo nti you can be more abayimbi abazanyi ba comedy abazanyi ba filimu you can be more than what you are musobole okukola ekyo kye mwagala osobola okuyimba ku kintu kyonna ky'oyagala osobola okuyimba ku bintu ebiyamba abantu recently nabasomera ebbaluwa ya Aj Ashraf Semwogerere ng'agamba bye mulaba kati ebya stand up comedy eyo yonna yali plan ya government okutta theater kubanga theater mwe mwabiranga emizannyo eja depictinganga what is really happening munsi edda wagendanga ku Bat Valley wagendanga mu National Theater ne theaters endala around the country ng'otula n'olaba omuzannyo n'obanga alaba filimu naye n'ogenda okuva mu muzannyo ogwo ng'olina ky'oyizeemu essaawa zino theater ku ttaka lwaki yali etandise okwogera ku politics kati wabaddewo comedy yabadde akutte buli wamu naye ng'oyo comedy yenna ali behind ba mafia bam promoting ataba na Uganda ne bakikiriza lwaki kubanga mugenda mu comedy kusinika businessi manyo temuina kye muyigayo mbulira Mariachi wajja ku stage with all due respect ovawongo izechi wabula eyo stress killer which is okay because your comedy ali mbuli nsi na yate kaberewo ne tumpromoting ngomaze kutta theater. You understand? Leka bagala comedy bagende mu comedy baseke ni leka ne theater bewo. But you can not promote stand up comedy ngato maze kutta theater. Abanyumiru emizannyo egirimu amakulu buno banga tebakyalina choice ngo basindika lwampaka mu stand up comedy something that you want. That is what the government has done. Yatta theater yunanage malawo tujje mu music. Music yibali baamuleka naye nga kye bakola kwe kuwere nyimba. Ncholeja nayo gerako katono nnyo either ne bamukwata oba ne bagenda bagamba radio station temudda mu kuplayinga nyimba naye saawa zino okuva Bobby Wine we yavaayo kati balabye abayimbi bonna batandise okuvaayo kati mu abayimbi ababadde balowooza nti gavumenti ebaagala nnyo ejja n'ebawa bu miliyoni bbiri ate ne muyimba Bobby Wine bamugana okuyimba emyaka esatu mwe nga muyimba nga munyumirwa kaakati essaawa zino amateeka amapya ogengenda okubayitiramu nammwe mulinga be bagobye ku mirimu naye nze kino kinsanyusa lwaki this is the time musicians to come together non to come together nti mukole oluyimba olumu nedda teruna kirugenda kuyamba mujje mwenna mulwanirire enkyukakyuka because it's the only thing that is going to save you abakafulu ba theatre namwe muveeyo kuba bagala theatre zonna ne musirika ne mweba kati wali mutu ina abadde alwanirira theatre okujjako Aj Ashraf Semwogerere kambayitiremu ku mateeka gano nkimanyi mwenna ge mulinze ngenda kubayitiramu amateeka ge batadde ku bayimbi naye ogenda kakasa nti ono omusajja atidde nnyo ngenda kubayitiramu just 7 conditions njagala owulirize an actor or musician to carry out any show or to perform in any show must first seek permission from the committee which will be formed by both UCC and the Ministry of ICT. The committee will decide the amount one will pay to be given that permission. Omuyimbi yenna omuzanyi wa filimu yenna omuzanyi w'omuzanyo gwonna bazanyi ba comedy bonna woba oyina w'ogenda okuperforminga oyina sooka kusaba permission okuva mu committee. Committee eyo egenda kuba ekolebwa ne Uganda Communications Commission ne Ministry of ICT. Abakulu abanabeera ku committee bagenda kuva mu bitongole ebyo ebibiri era nga bwe bajja okuwa permission y'ogenda okuperforminga abantu wonna era nga bwe bajja okudetamininga committee y'ogenda kugisasula ssente mmeka. Kati you can imagine mubaddemu abayimbi ng'abeera ne
emishonga tano oba mukago lunaku lumu kati wonna wobo ogenda okuperforminga oyina okufuna permission okuperformingira mu eyo venue. Tosobola kufuna permission ya lunaku lumu ndi ngenda performingira Mukono performingira e Kampala. Buli wobo ogenda oyina osoka nofuna permission ekyokubiri. A special committee has been formed to analyze any play or a song or a film before premiering it or recording it from the studio. The committee must first go through it, and if any changes do happen, still the committee must be informed. Omuyimbi yenna okuyimba oluyimba, okuzannya omuzannyo, oba okuzannya filimu, oba script yonna, womala ogiwandiika, olina ogitwalira eyo committee ejja kuba ng'ekolebbwa UCC ne Ministry ya ICT. Baluyitemu oluyimba, omuzannyo baguyitemu, oba filimu bagiyitemu. Wonaabanga bamaze okubiyitamu n'obaako enkyukakyuka yonna gy'okola mu luyimba oba mu muzannyo oba mu filimu, era olina odduzaayo mu committee eyo. A play or song to be in the film written in local languages before going to the committee to get permission, one must rewrite or translate them in English. Omuntu yenna okuwandiika omuzannyo oluyimba oba filimu onaba ng'obiwandiise in one of the local languages, say Olusoga, Olugisu, Oluganda, woba bitwala mu committee olina obizza mu Luzungu. Kale you can imagine oluyimba ng'olwa Gravity lwabayimbye nga luyimbye mu Luganda, waba lutwala mu UCC ayina soka aluteeke mu Luzungu, yengeri yokka gye bajja okulwaprovinga. Oba oyimbye oluyimba lwo mu Lusoga oba owandiise play mu Lusoga oba filimu, olina osooka n'ogiwandiika yonna mu Luzungu, translate it in English, n'olyoka ofuna permission. So all other local languages will not be accepted, as if ensi yaffe y'abazungu. Video stroke film producers, photographers who take photos of artists before doing any business with artists, they must first seek permission from the committee. Mwala kubiba ebifaananyi abagenda kwezo shonga abayimbi bayimba ne mutandika kuba ebifaananyi, well ne mutandika kwata obutambi bwa performance bwabwe. Essaawa zino omuntu yenna akwata filimu oba naawe omukubi w'ebifaananyi akuba ebifaananyi, woba oyina gy'ogenze nga waliyo ba artists nga balina bye bakola, oyina naawe osooka ofuna permission okuva mu committee nti ngenda genda nina business n'omuyimbi bw'ati, nina business n'abantu bwe bati, ngenda kubakwatira filimu, ngenda kubakolera luyimba, naawe oyina okufuna permission. So ng'omuyimbi afunye permission eri oluyimba, omuntu yenna agenda okushootinga video naye ayina sooka n'agenda afuna permission mu committee, kitegeeza naye ayina okutwala script ye, engeri gy'agenda okwatamu video, engeri gye bagenda ogidirectinga, byonna committee ebyagala. Jjukira olina kuba ng'obitranslate nze mu Luzungu. A musician before recording any video of the approved song has to seek permission from the committee and also must inform the committee of the venue he or she is going to record from, and even must include in all materials to be used in the video. Omuyimbi yenna wabagenda okurekodinga video y'oluyimba ayina okusooka n'afuna permission okuva mu eyo committee. Ayina okubuulira committee buli kimu kyonna ekigenda okuba mu luyimba, buli kimu kyonna ekigenda okuba mu video. For example, ayina badansa, badansa bagenda kwambala ngoye ki, bali bameka, ebintu byonna ebiba bigenda okukozeseza mu video, all materials to be used in the video, ayina obiri kiryalinga eri committee. Nkugambye buno nkugiddemu just bu conditions musanvu bwokka, there is still more. It will be a crime for any artist to perform in any show or in any public without a license from the Ministry of ICT. Tewali wo muyimbi yenna ayina kuddamu performing awantu wonna in public nga tafunye license. Toyina mukolo gwonna gw'osobola genda performing kakubere kwanjula, kakubere wawa, anything toyina w'osobola kuperformingira mu public nga tofunye license okuva mu Ministry of ICT. A committee may be forced to ask a musician or a video film producer a ransom before recording the video so that she or he does not break the laws and guidelines the committee has given them to follow while recording the video. Omuyimbi yenna, omuzanyi wa filimu yenna, aina sente zagenda ng'okusooka okuwa committee
olwa mu Uganda ndeke kusinga aina sente zibagenda ngosoka ngomosalira nga sente ezo ziteka mu committee naye nga omala okurecordinga video yo ngojikozenga uwagamba committee nga committee bya approvinga sente zo nga bazikuddiza owulira sente zo nga bazikuddiza wabula wobango inacho osobezaamu wobango inechipya kyonacho otaddemo nga tekya approvingibwa ezo ziba zigenze kati awo bwe bitwe ebiyimiridde kino kitegeeza ki nga tewaliwo okulimba kwonna gano gonna maanyi ga Kyagulanyi kubanga essaawa zino bali kwebuuza Kyagulanyi yayimba ennyimba emyaka 15 tetwamufaako Kyagulanyi yayimba ennyimba emyaka 15 nga twebase yatulobesa ebintu byali kukola kati laba Kyagulanyi engeri gy'atukubye buli kimu akitukubye kuva mu luyimba ate ng'akyatukuba kati jjukira abayimbi bonna babadde batandise okuvaayo kati ebintu nga ne bazonto bye baakoze kasikiti ako ke baakoze byonna byonna bibatiisa ate nga weewuunye tewali kyabulimba tewali kyabulimba but this is called censorship. Government is aba dictators singa zonna zikoze ebintu bino naye kyetugamba nga buli joint time webeetuuse ebeetuuse kati abayimbi yesawa nammwe mwebereremu abayimbi yesawa nammwe mwebereremu ati no si bayimbi bokka nkugambye abakola comedy art in general art abakola comedy abazanya filimu abazinyi abawandika ennyimba tusobola kutunda luyimba ngati bamaze ku approvinga ba songwriters mwenna muva mu category namwe ba comedian mwenna mugwa mu category tugenda kujanga ne jokes zo otuke ku stage utaandika okulowoleza ku stage ebyo kusesa abantu everything has to be in a transcript and the transcript has to be approved kakati muteke elyo waliwo n'ebifo omuyimbi nga ino kubira ne limit tosobola gina no performing nga bade bakola show 10 olunaku lumu no this is an attack on art and the reason behind is censorship ngabe mubibanyi ndi byaba ntebili mu ba stakeholder ebyaba ntebili mu ba stakeholder no utunulire nsinga ezakula kula nangaze US government sizes zifuga hat because bafuna sente nyingi nyo wabula abayimbi bano bobe bekwata ne bakola commission yezabwe commission yezo committee ezo ze ziba governing wabula not government because katu otunja nga America Hollywood the government collects billions and billions from tax kakati nno munnayimba na Uganda ate nsaasidde ba upcoming bannaye nsaasidde ba upcoming can you imagine omwana afuba n'anoonya akasente ka video naye kati essaawa zino oyina okunoonyeza video ate oyina okunoonya endala z'osooka okusinga yeeri nti video weba oyina ensobi yonna gy'okozeemu ezo ziba zigenze ate ng'okoze n'omusango era nga mmwe temuzuukuka era nga mmwe temuzuukuka kati mwenna abaamaanyi abaali baasirika ab'ekitiibwa ba Juliana abagamba bo tebabiriimu bairi namubiru sisobola bba menshoninga muli bangi nnyo mwenga mwali mwasirika nga muli baamaanyi naye nga mwali mwasirika nga mugamba ah kasita byaffectinga Kyagulanyi bareema kasita byaffectinga Kyagulanyi kaakati nammwe kibatuukiridde eno ataaka eriwo ku art egenda kuyamba struggle kubanga n'abayimbi abaali baasirika ba Juliana bareema bayali nambiryu to mention but a few nga mugamba ebyo byaffectinga Kyagulanyi feta tubiyingizaamu kati gavumenti ebyo bayingizaamu era nammwe babanyize mujja kuvaayo mu joining a struggle mwagala oba temwagala nze wenkugambirawo nti bulimu abasajja mu gavumenti ya Museveni nga baagala change bakoze buli kimu banyigirize omu na Uganda abeeko kyeyeekolerawo agaanye kati bali kibakolera mu kikolerwa mpaka